Eyaliko chairman w'ekibuga Masaka era nga yali ku kibiina kya Democratic Party, Jude Mbabali yeegasse ku kibiina kya National Unity Platform. Mu wiiki eno nnaku nga bbiri emabega, ekibiina kino kyabadde ne press conference eyatuuziddwa e Makerere Kavule era nga muno mwalimu abantu bangi abeegasse ku kibiina kino ekya National Unity Platform nga munono mulimu ajjidde n'omukulu ono. Honorable Jude Mbabali. Katino, ekibuga Masaka, chona chato alibuwa ababaka abakibiina kya National Unity Platform. Eranga, wabadewe bitagenda bulungi mu kibuga ne mu kibiina kya National Unity Platform. Okusoka, kunga, enono ng'ekulemberwamu chairman Nyanzi. Yali eno kutalaga Uganda. Okulaba nga bamunyisa enono z'ekibiina kya National Unity Platform saako n'okulaba nga bafuna abantu abapya okweyunga ku kibiina kino. Kati ne Masaka, Deputy President owa Buganda Mathias Mpuuga yagenda n'ayimiriza enkola eno ng'agamba waliwo ebitagenda bulungi byebeetaaga okusooka okutereeza. Kale nno wajjawo okweyawulamu era twalabako mayor w'ekibuga Masaka, Honorable Florence Namayanja nga ye agenda maaso era waliwo ekikonge ekimu ekyamwegattako nga bagamba nedda enkola eno tegenda kuyimirizibwa paka nga tutuuse ku kigendererwa. Kati nno wano bwafunamu obutakkaanya bungi era Mpuuga watuukiddwa okuggyibwamu obwesige nga enkola eyakkunga yeyimirizibwa e Masaka. Kati wiiki eno Jude Mbabali okumulaba nga yeegasse ku kibiina ekya National Unity Platform kyokka nga ava Masaka. Ekisooka yaliwo ekibiina ekya Democratic Party. Tukimanya nti Democratic Party ne NRM kati gubasaza mu kabu y'omukwano era nga basula mu kisenge kyekimu. Kubanga president w'ekibiina ekya DP ate ye minister mu gavumenti ya Museveni. So, yagenze okulaba Jude Mbabali nga tagenda kusobola kutambulira mu kibiina ekya DP. Kyokka ate nga waliwo n'enteekateeka y'okulaba nga bali placinga ababaka abali defiant abatakyakkiririza mu Robert Kyagulanyi nga muno nno mwe muli ne Deputy President mu Buganda nga ye Mathias Mpuuga. Tukimanyi Mathias Mpuuga lwaki ya falling out with Robert Kyagulanyi. Sente, corruption, mweyetululira mu parliament, sente zebamu obukadde bitaano, mbu kigambibwa nti kwekyava naye nga fenna tukimanyi, tolomosi myaka ebiri, banono badde tebali makambugu. Era nga abamu bagamba oluvannyuma lw'etteeka ly'ebisiyaga okuyisibwa. Kino n'embeerezi kweyava, era nga abali okusendasenda Mpuuga okuva mu kibiina kya National Unity Platform bavujjirirwa abasiyazi. Mujja kyewuunya ne mukinoonyerezeeko bino si byange. Kati nno waliwo omukulembeze oba Honorable Abed Bwanika nga ye MP wa Kimaanya Kabonera. Bino byonna yabyogera ng'agamba nedda. Mumanyi mu lwaki Mpuuga bali mugoba mu kibiina kino? Kyava eri we twayise etteeka ly'ebiribwa ebisiyaga. Jjukira etteeka lyayisibwa mu May w'omwaka oguwedde 2023. Kati nno watandise okuvaayo ebikonge ebyesogga ku National Unity Platform naye ekigendererwa mukimanyi baagala kureplacing abantu bano. Waliwo amawulire ate genfuna agalaga nti Honorable Florence Namayanja ono nga ye meeya ate nga yaliko deputy meeya mu kibuga Kampala ono yandivaayo ne yeesimba ku Mathias Mpuuga ate ono Jude Mbabali yandivaayo ne bamuteeka mu kifo Abed Bwanika mwali era bano bayinza obutabawa kaadi. Mukitegedde singa bakozesa enkola eri gye baasookeramu ey'okujja ne mwogerezeganya bano ababiri Mathias Mpuuga ne Abed Bwanika bayinza obutabawa kaadi era bayinza okukomekereza nga bafuumudde oba nga bajjidde
ku independent party ku independent ya ticket nga bajenga ba independent kale no ebyensonga eriwo Jody Mbabaali yeegase ku kibiina kino era nga mu kwogera kwa Robert Kyagulanyi yamukuuti n'agamba eno kyose tetugenda kulwanira bifo wabula muze mu battlefield okulaba nga tujjako nakyemalira onono nga ye Yoweri Kaguta Museveni era ne Joel Ssenyonyi yamukuutidde n'amugamba gwenno muze nga mukimanyi nti neno gye muze bintu si byangu era nga tuli ba targets era ng'essaawa yonna duka agenda fuuka duka so tozze mu comfort zone oze mu lutabaalo kitegeera byebino ebigambo by'omukulembeze Robert Kyagulanyi ssaako ne Joel Ssenyonyi nga bafalatisira bano abapya abeeyunze ku kibiina ekya National Unity Platform. So kakati fe tusigala enzigi za fenga zikule natwaniriza bya jotwe gatako ninga tukama anti banange atina mwete mtulia mulu we want to evoke the power of the people to rise up and remove Museveni. However, we are a political party because if time for elections come agwamani nagoga jini we gali era we tuli era nange we ndi kanga tupatandika maso kumeka shuwa nti tulikumula mwanetu inesubi nti muzenga muli kualali nti ila tugeenda masu nesonga sema songa ee chuka kume nendulo manika timweba politisha nebi mundi agala nyo nji agala manye kyo ya tuweka sekonga ya bala chifu oli wafu kanya ya kwezini ya rifu ya kwezini ya kwezini mbao ituwa ina manji nyonyo wabaja ni batuwe simba nebe simba u gawe fude ntiwa chariba fenyo ntiwa food soldiers nyo Ashraf Kasiri baamu kuba ti projectile na ya tikomu tuwene ubongo wene tubula banga busa musi kubanga tuwa tukenda campaign ingi na kagabo tumamu na bachi ya kola so fe we are going to identify you according to your actions. So siku bigambo byokoyisa kubana fi kitula lyeko twize kaleno zeze nsonga ezili mu kibiina kya National Unity Platform fena twebuuza Jude Mbabaali tukimanye nti no naye mu kibuga Masaka si ye muntu gwoyinza okuyisamu amaaso era nga kikonge ky'amaanyi nnyo era nga wabanga yegase ku National Unity Platform bali nawo omulamwa kyokka ate nga ne Mathias Mpuuga waakutte agaanyi okuta era nsuubira nti ne wagenda kubaawo ensiitaano y'amaanyi 2026 ensiitaano egenda kubeera y'amaanyi mu kibuga Masaka era ogenda kulaba abantu we bakaaba ate ng'era balina ekibiina kya National Unity Platform kirina okuriplesinga Kagabo owa Bukoto, is it Bukoto South? Yes, bali no mu replacing akuba naye yabadda mu kibiina kino yabadda ku mugendo guno gw'ekibiina kya National Unity Platform neegatta ku muhoozi Kaine Lugaba. So yeyo tasiki ekibiina kya National Unity Platform gye kirina okulaba nga kireplacing abantu bano abali defiant batambira mu defiance mode kulaba nga baba replace nga kyokka nga ate n'ebibiina ebirala nabyo biri kwetereza tulaba kyetutamanyi oba kiza besigi alikoma mu 2026 kubanga naye anyikiza kakuyege we gwayise okwebuuza ku bantu oba baba mu kibiina ekya FDC batondewo ekibiina ekyabwe kyokka ate nga waliwo statement gye njagala mwenna mubeere beegendereza mwakirabye ku kuziika Sara Eperu nga Mathias Mpuuga ali ne Dr. Kizza Besigye temukibuusa maaso bannange temukibuusa maaso wandyekanga nga Dr. Kizza Besigye n'ekikonge kye bavudde mu FDC ne bakola ekibiina ekyabwe Mathias Mpuuga n'abeegattako
tugenda kuba tubimanya. It's just a matter of time. Tubiwe obudde byonna tugenda kuba tubimanya. One of essential media Uganda. Amanya yenze essential worker tela yenze ya mataga. Tafatugobede ku social media zafe Facebook, Twitter, Instagram ne TikTok at essential media Uganda. Basiwide one for God and my country. While we commit and while we struggle, differences will come either out of color, out of desire to dominate, out of misunderstanding. There is one Uganda to save for all of us.